2 days ago, on the 24th of August, 1973, which is 50 years ago, my parents, Mzee and Mama, stood together at an altar in a small church in England, where my mother and the family of my late uncle, John Kazora, were living at that time in exile. At that time, this group you see in white today, and myself, who is welcoming you, were not in the picture at all. Obviously, other than the two Bagore. Therefore, the Thanksgiving on this day, nene wankubadde omuntu obeera mujinga naye obujinga tebuyinza kukuleetera kwerabira byafaayo bya famire yo ku mukolo gwa famire yo ate nga wakulira mu famire yo ng'ebyafaayo bya famire yo birina kukuwandiikirwa buwandiikirwa muntu mulala ate ataakulira mu famire yo kale kyali baddokke kubanga muli bakungu muli baana b'abagagga mubeera bize nnyo temuyina budde kyali baddeko kuwandiikira speech naye maama n'okujogera ne kugaana speech bagikuwandiikidde buwandiikizi naye ate n'okujogera oba okugisoma nako ne kukulema Mwoskaine Rugaba onaaba muntu wannabaki atalina kyasobola kwekolera gw'atasobola kwewaatira gw'atasobola kwefumbira ate era nga tosobola kweriisa bakuwaatire bakufumbire bakujulire ate era bakuteeke emmere mu kamwe nga tosobola kweriisa Mwoskaine Rugaba noonya erinnya ery'okuyita nange likyambuze nkuyitenga linnya ki Kaine Rugaba nkusaba erinnya erikusaanira kale naalikuyisa omusiru naye era ndaba nga tekijja kubanga Mwoskaine Rugaba embeera zo oba entegeerayo oba eri beyond obusiru ekifuba ekikusaana munnange kiri beyond obusiru kubanga singa nkeera n'enkuyita omusiru ate embeera nzikakkanyiza ekitiibwa ky'abasiru kubanga ate gw'oli wansi nnyo n'okusinga abasiru kyenvudde mbuuza Mwoskaine Rugaba nkuyitenga linnya ki nkusaba erinnya erikusaanira kale leka nkuyite nga Jaba Mwoskaine Rugaba olinga Jaba nnyo tunuulira omuntu ayagala okukulembera eggwanga mbu tamanyina byafaayo bya famire ye balina muwandiikira biwandiikire kyokka nga ababimuwandiikira tebaakulira mu famire ye kyali baddokke naye era stiru bamaze okubimuwandiikira n'okubisoma kugaanyi Mwoskaine Rugaba akoze kyonna ekisoboka okusoma ekiwandiiko ekyamuwandiikiddwa naye bigaanyi Yoweri Kaguta Museveni nze sigenda kukoowa kukubagizanga buli lunaku Yoweri Kaguta Museveni ensujju gy'oleese ku display singa ebeera nvundu kitegeeza ate ziri z'oleseeyo mu kasero z'otatadde ku display ate kyo kikabuka bw'abanga mu baana bo bonna Mwoskaine Rugaba ye yabadde alina okwogera ku lw'abaana banne olwo baana banne bategeera batya Yoweri Kaguta Museveni ekibuuzo kiri kimu oyinamu omwana bw'ebanga ensujju gy'olese ku display tulabanga nvundu bw'obanga ensujju gy'olese ku display ewunya n'okuwunya olwo ziri z'okyaleseeyo mu kadaala wansi z'okyalese mmasa wansi z'olaladde ku display olwo zo ziri zitya bw'abanga Muhoozi yabadde alina okwogera ku lwa Diana bw'abanga Muhoozi yabadde alina okwogera ku lwa Peshe bw'abanga Muhoozi yabadde alina okwogera ku lwa Natasha olwo bo bategeera batya kubanga ayogedde ku lwabwe tumulaba nga taliimu nsa yadde n'akatono tumulaba nga Jaba nnyo nga tasaanidde yadde okuyitibwa omusiru naye nga yeetaaga kuyitibwa muwumbatuutu nga Jaba Museveni wazaala baana nnabaki newankubadde abaana b'abagagga batera obbasala newankubadde abaana b'abagagga batera okuba batategeera naye ate ggwe ababo kiyiseewo nnyo simanyi ogunjula nnyo bannayuganda ng'obakuba emiggo ogunjula nnyo bannayuganda ng'obakuba amasasi n'ekijja kitya abaana ababo okulemwa okubagunjula ogunjula banneiba naye ng'abaana ababo tosobola bagunjula omanyi okukwata abantu n'obateeka mu kkomera abo bakwogeddeko ebikyamu
omanyi okusiba abantu boolaba nti basusseemu naye tubuuza abaana ababo kijja kitya okukulema okugunjula ng'ogunjula baana baabalala bokka na bokka Muhoozi ye yazze okwogera ku lwa banne ng'ayogera bw'atyo olwo abatayogedde bo boogera batya ne neeyongera okukubagiza mwami Yoweri Kaguta Museveni nti next time bw'okola ng'omukolo ng'ogwo oba pangisa abaana kinaasingako mwami Yoweri Kaguta Museveni opangisa abaana dhani okuswala bw'otyo oba ofune ku bakoddomi ba Muhoozi lwaboogo ne Kalugire oba osanga basobola okwogerako okusinga kwabo kwono owuwo kubanga gwoleese okwogera kitulaze nti asinga bannatasha okwogera obulungi kyokka nga gwoleese okwogera mufe abategeevu ne mu batali bategeevu basobola okumulaba nti mu mutwe gwe temuli kantu kaakati munnange okuva lwe kiri nti n'abakoddomi bwe bayingira mu famire ndaba nabo kati balina zi gavumenti ezaabwe ndaba basobola okulagira nti onaafe era naafa ng'amaanyi baganya okuggwa ssezaala waabwe ne nnyazaala waabwe kaakati next time bw'obanga n'omukolo ng'ogwo gw'okuŋŋaanyiriza abantu ab'obuvunaanyizibwa ng'ate kugenda kulagibwa ku ttivi y'eggwanga ng'ate waliwo ne kamera ezikwala tusobola obbiraba ku social media toweebuuka waakiri pangisanga aboogezi ku lw'abaana bo naye ono gwe watuleetedde leero okwogera simuli yadde n'akatono njagala okusooka okwebaza Muhoozi Kainerugaba wanyumye wayambadde n'onekaaneka wanyumidde mu kasaati akeeru oba kitende oba kasaati naye ng'ekituufu kiri nti wanyumye mba neekoza bwe sikkiriza nti Muhoozi Kainerugaba yayambadde n'anyuma yayambadde n'atonnya mooli Muhoozi Kainerugaba wanyumye nnyo tewakomye na kunyuma naye wanyumye okwanama naye nga bwe wabadde simaati ku mukolo ogwo n'obwongo bwetaaga okubeera simaati bw'obanga ogolola engoye zo ng'ogendako eyo mu bantu bw'obanga ogolola bike simaati n'obwongo bugolegolengako obwongo tandika obukozesa ku dduyiro tandika obukozesa practice oba osanga oligenda ng'okutuuka mu bantu nga bakiraba nti ennyambalayo efitinga n'obwongo bwo lunaku lumu nali ttaki eyo myaka giyiseewo ko nali ngenze ttaki eyo nali n'omusajja omuzungu ku nnyonyi nga ŋŋenda n'ambuuza ovaawa kyenva mugamba nti Uganda nti Uganda nze bansobera abantu b'e Uganda lunaku lumu nali eyo ejjinja ndi mu bbaala ne ŋŋamba mukwano gwange nti nfunira akawala akali simaati bwe yaleeta akawala akali simaati yaleeta kambadde lugoye lulungi nga tamanyi kyentegeeza nti akawala akali simaati ke kaakategeera ennyo nti mu Africa naddala mu Uganda abantu balowooza ekigambo smart kwe kwambala n'otonnya mooli oba kwe kwambala n'oyanamya naye smartness ebeera mu bwongo era yavaayo atunyenyeza mutwe konze tusonyiwa on Ugandanese behalf sonyiwanze ku lwa bannayuganda sonyiwanze kakati ne Muhoozi Kainerugaba afokasinga nnyo ku nnyambala ye than entegeera ye naye nga kyabuvunaanyizibwa n'entegeera eno ebeere smart ng'essaati gy'obeera oyambadde kyova olaba nze seefiirayo oba neekubidde munagiro oba nnyambadde kiwalume oba sisaniridde as long as wano wali smart kuba ntunda ntegeera yange situunda ndabika yange singa nali ntunda ndabika yange naaligenze mu ba Miss Uganda n'olwekyo gwanvuma obubi asivuganyangako kuba Miss oba Miss Uganda no si beauty contest oba handsome contest nedda eno ntege kazannyo ka bwongo tuvuganyisa bwongo yensonga lwaki mwe baserulungi muli Kampala munjiganga mpiso ne wano mugezezzaako ssebo okunnoonyaawo waliwo essimu ey'Ebungereza nja kugibawo akuba buli lunaku yeefuula omujunyi yeefuula omuyambi ajjira mu langi y'ekyo kyenfaanana munankyukakyuka munange gyebale munange muli mutya tubaagala nnyo ngenda kuweerezayo kasente kaddata nze mba nkulaba gwe mukazi gwe nze mba nkulaba nti oyagala kunseetinga nkiddamu mukazi gwe ow'Ebungereza atera okukuba ku ssimu eno gwe naakabulookinga mukazi gwe ow'Ebungereza weemanye agezaako okunseetinga
ne wano munzijewo oba munzitirewo mba nkulaba ate era njagala okikutegeezaako ne mukama wo muwozi mugambe nze ndi mwana wa muyeekera mmanyi eri ekiyeekera kati ate muwozi mwana wa muyeekera naye enjawulo eriwo nti emu enjizi yazaala enkolya ye tategeeranga kitaawe so bwe muba munnoonya mujja kunnoonya ng'empiso mujja kunnoonya buli kasonda ne bwe munaatuma abantu b'e Bulaaya nga bajja beerimbika mu langi yaffe bwe balekuweereza kannange tusiima n'ebirala nze njagala okitegeeza buli muntu ankubira essimu bwe mba nnyumya naawe obeera ku interview mu ddakiika egi mba mmaze okutegeera omutuufu gwani olumirirwa owozze kumbega kunjasa kumpayo mu busajja bansesebbula omutwe so bw'onkubiranga essimu manya nti buli ssimu gy'okuba obeera ku interview muwozi Kayine Lugaba gwe nkuvuddeko njagala okusooka okwozaayoza mwami Yoweri Kaguta Museveni olw'okutuuka ku kkula ly'obufumbo nga bajaguza jubileewo. Yoweri Kaguta Museveni yajaguza jubileewo ya myaka 5 ne mukyala we maama Janati Kataaha. Waliwo yaŋŋambye eggulo ng'ampise His Excellency Bobi Wine ne maama Babi Kyagulanyi happy anniversary maama ne taata olina ngamba kale laba kino ekisiru tomanyi bakuzaala naye nga musajja ate mu Kristo tamanyi nti waliyo n'abazadde mu batiisimu nga tamanyi nti eri abazadde mu myaka nga tamanyi eri abazadde mu mirimu eri abazadde oba beewa ekitiibwa kati ne mukyala Kataaha muyise maama kubanga maama wa ggwanga buli mukyala nsobola omuyita maama kati njagala okweyozaayoza Yoweri Kaguta Museveni ne maama Janati Kataaha okutuuka ku jubileewo emyaka 5 mu bufumbo tubayozaayoza naye Yoweri Kaguta Museveni mwali badde kyakulabirako kirungi nnyo singa muyinkaleginga abavubuka banywerere mu bufumbo nabo babeereko nga mmwe nabo bajaguze emyaka 5 mu bufumbo nga balina abaagalwa baabwe naye kyannaku nnyo nti gwe yali badde ekyokulabirako nti bannange mukuumaŋŋane nammwe mutuukeko eno gye tuli nga mukyali bafumbo ate mmwe musaanyizzaawo obufumbo bw'abantu temusattuludde busattulule wabula musaanyizzaawo busaanye abantu abasinga mwabawaŋŋangusa naye nga temubawaŋŋangusiriza wano ku nsi mubawaŋŋangusa mubatwala Magombe ne musattulula abantu baali bateesa obulungi abantu abaali bakkanya obulungi abaagalana abaali bawulisiganya obulungi abaagalana abaali n'omukwano omungi ne mugenda nga mutta kapo muttako omu. Yoweri Kaguta Museveni ne Yasiini Kawuma yali yagadde okujaguza emyaka 5 mu bufumbo ne mukyala we gwe watta. Dani Kyeyune yali yakawayira mwana munne Dani Kyeyune ne mumukuba amasasi naye yali yagadde okuwangaala ne mukyala we yafuuka nnamwandu. Franka Senteza naye yali yagadde okuwasa ku mukyala era bawangaale mu bufumbo nga Yoweri Kaguta Museveni ne maama Janati Kataaha beba aido baabwe oba ye aido waabwe beba aido be nga beba lolo modo be ngera agamba mukyala we njagala tuwangaale mu bufumbo tukuze ne jubileewo nga Yoweri Kaguta Museveni ne maama Janati Kataaha. Franka wamuttira ku myaka emito ba Sweet Pepisi Rita Nabukenya naye yali yagadde okufuna ku ssanyu eryo maama Janati Kataaha yafunye mukyala wo yali yagadde okufuna ku ssanyu eryo mukyala wo yafunye nga mukumba nga muzina nga kwasiimisa nga kwebaza nti webale kunkuuma taata nawe ng'omugamba webale kunkuuma maama ne Rita Nabukenya yali yagadde okufuna ku ssanyu eryo yali yagadde okukumbako ne mwana munne mu bukadde bwabwe nga bakuza jubileewo wamutta n'abageesera naye yali yagadde okusanyukako nga maama Janati Kataaha bwe yasanyuse ku mukolo ogwo naye wamukkiriza dde Magombe. Yoweri Kaguta Museveni mmwe mu nsi mmwe muli ligo mwekka
okubeera n'essanyu mu Uganda yonna mwe muli gazette dimwekka okusanyuka nga ffe abala mwatusuuza famire mwatuwaŋŋangusa ffe ab'omukisa be mwagoba mu nsi naye waliwo be mwagoba ku nsi. Nsobola obbagamba nze yeekolera itongwa ndi wa mukisa nnyo. Fred Kajubirumbuyo oli wa mukisa nnyo. Asimwe oli wa mukisa nnyo. Kakwenza oli wa mukisa nnyo okuba nti mwe babagoba mu nsi Uganda azimba bagoba ku nsi Uganda. Ffe tuli ba mukisa be bagoba mu nsi naye waliwo be bagoba ku nsi. Ffe batugoba mu nsi timunnange bangobye mu Uganda bangobye mu nsi yange kangende nga njeera kambeere ng'empuuna malungu bwewunnuna ng'edda mu ddungu. Naye baddani ba Franka Senteza ba Yasini Kauma ba Rita bannabagesera ba Sweet Pepisi ba Ziggy Wine bate babagoba ku nsi babatwala magombe. Naye ng'abantu abo nabo balina abaagalwa balina abaana ng'era baali yagadde okujjaguza emyaka 5 mu bufumbo Jubileewo nga balina abaana baabwe abaana baabwe bali wali basanyufu n'abaana baabwe bafumbirwa dda bazadde n'abaana n'obuzzukulu buli wali babatunuulira buzzukulu bugamba jjajja kyekyo bwe tulikula tulibeeranga mmwe jjajja mukyalo yagadde jjajja mwami ng'abaana bammwe babeesiimisa ng'era abaana bali mu kugamba nti nange ngenda kwagala nga taata bw'ayagadde maama mwami ngenda kwagala nga ssezaala wange bw'ayagadde nnyazaala wange oba nga nnyazaala wange bw'ayagadde ssezaala wange nange bwe ngenda okwagala. Essanyu lye mwafunye ng'abaana bammwe bali awo n'abazzukulu bammwe bali awo muddamu okuteeka ebirayiro byammwe obujja. Yoweri Kaguta Museveni ne nkutunuulira ku bukambwe bwo ng'olinga ttimba naye leero wabadde ng'omusota oguli mu kikolwa. Omanyi omusota oguli mu kikolwa wadde guba mukambwe gutya naye mu budde obwo guba muteefu era ne bw'oguyitako tegubujja. Naye Yoweri Kaguta Museveni omutemu essanyu lye yabaddeko awo yabadde ng'omusota oguli mu kikolwa wadde nga guba mukambwe gubeera tegubujja. Yoweri Kaguta Museveni essanyu lye wafunye ng'abazzukulu bo bali awo ng'abaana bo bali awo ng'emikwano n'eŋŋanda gizze gikusanyukireko okujjaguza emyaka 5 mu bufumbo. Lyessanyu Rita lye yalifunye nga Kataaha bwe yalifunye. Lyessanyu Yasini lye yalifunye nga naye bwe walifunye. Dani Kyeyune yali yakawayira nga tannaweza na mwaka na mwana munne n'atuuka n'okuleka mukyala we ng'alina eryamugema ng'alina enda ng'anaatera na butezi kusumulukuka. Essanyu lye wafunye oba osanga ne Dani yali lifunye. Franka Senteza oba osanga yali badde musanyufu nnyo. Oba osanga Franka yali badde musanyufu nnyo singa naye yatuuka mu myaka gyo wamuwa omukisa ogutuuka mu myaka gyo era n'ajaguza obufumbo bwe obutukuvu ne mwana munne yenna Allah gwe yali amutegekedde naye tewaba wamukisa. Gwe ssanyu olyeyagaliza wekka. Olaba nga mmwe mulirigo mwekka ne famire yo okufuna essanyu. Mwe mwekka abali gazetted okufuna essanyu. Beera ekyokulabirako ekirungi. Kubiriza abavubuka abato okuwasa baana bannaabwe bawone endwadde z'ekikaba nga gwe wakikola. Naye ate kyannaku nnyo gwe yali kubiriza abaana abato. Gwe yali badde ng'ekyokulabirako. Gwe twali tuttenga Godfather. Gwe twali tuttenga ennyonyi enkulu eyali tuyigiriza okubuuka. Ffe olina okuyigiriza okubuuka watusiba obugwa mu magulu tutuganya kubuuka. Abamu tewakoma tusiba bugwa mu magulu. Abalala bannaffe wabasimira fuuti mmeka wansi eyo. Wabasimira fuuti mmeka mwami Yoweri Kaguta Museveni. Mubateeka dda mu nsonda nnya. Enkyango jjo gye gyembukana. Bavubuka muwase mukole muti nammwe mukuze obufumbo nga nange mbukuzizza ne mukyala wange. Naye nga olinga nga kati ayogera n'emizimu kubanga Dani yali yakawasa ng'atandise olugendo lwe olw'emyaka 5 olw'okukuza Jubileewo n'omulesa obulamu n'omulesa amabujje n'abaana be n'obafuula bamulekwa omwagalwa we n'omufuula nnamwandu. Mwakuzizza Jubileewo y'emyaka 5 mu bufumbo. Tubasanyukirako
era mwebale kumangana wadde nga temukyasula mwenna era sigenda na kubyogerako ebyo kuba nazze kubayozaayoza kakati muguza ddi jjubireewo y'obutemu mujaguza ddi emyaka gye mumaze nga mutigumbula bannayuganda mujaguza ddi emyaka gye mumaze nga mujoonyesa bannayuganda mujaguza ddi emyaka gye mumaze nga mukkiriza bannayuganda wa Mutaka Ssenkaaba mujaguza ddi emyaka gye mutadde emiranga mu mpya z'abannayuganda bye mugenda bijaguza ddi bye musuubira bijaguza ddi beera ekyokulabirako ekirungi Museveni va mu bintu by'okubumbulula by'otaabumba va mu bintu by'okuweesulula by'otaaweesa va ku bulamu bw'abantu leka tuwangaaleko tukuze obufumbo obutukuvu nga naye bw'obukuzizza tukusanyukirako nebeera ekyokulabirako ekirungi naffe twaliyagadde abaana baffe ne bazzukulu baffe babeekaawo nga tujaguza ne bakyala baffe emyaka 5 mu bufumbo. Minisita Sam Mayanja yavuma Kabaka gye buvuddeko minisita w'ebyettaka babadde bamukubidde embwa amasasi enewa ebunyolo bwakabaka bwa bunyolo kitala mbw agenze kutaawuluza nkaayana za ttaka singa bakuttiddeyo mu Buganda waliwo emirerembe emigosobano gy'ettaka abantu babasenze ku bibanja abantu bababbidde ebibanja abantu bajoonyesebwa ewammwe mu Buganda jova statement gye walaba okukola Kabaka alina ttaka nga yali jjawa n'okitunuulira gwe minisita wa bujjawa kiboloboota ebisajja kirina amayuuga kiringa ng'eddubu kiringa ng'emmesi enju ya kitaawo mukyalimu ebizibu ewammwe wakyaliyo emirerembe ogenda ozuŋŋana ogenda ogujjubana ogenda oyasaamirira mu mawanga g'abantu abalamba ogenze tereza ewammwe babadde bakubye amasasi singa bagakubye ennyabula n'ofa ate obulamu bwo butugasa kuba oli musiru n'ovayo n'ovuma Kabaka n'olengeza Kabaka olw'okuba Museveni akuwaayo ku busente akuwadde ekifo n'omugaayuulirako amayuuga singa bakuttiddeyo nga si ya buloolo aleka mbeetegule sirina galwana tebankuba eccupa omanyi bakambwe neze kulya kava butambala leka mbeetegule sirina gayomba leka mbeetegule sirina galwana kuba eccupa omanyi bakambwe neze kulya kava butambala ewaffe